Omuyimbi Dani Kazibu yamanyiddwa nga Ragga Dee asimbudde ku kitebe kya NRM mu Kyaddondo Road okugenda okwewandiisa entinda nga bw'ayise ebivolo. Entinda atuuse bulungi kyokka poliisi n'etangira ku bawagizi be okuyingira mu giti akakiiko k'ebyokulonda weetadde emisanvu okubala emisolo okweyongerayo. Ragga Dee olutuuse n'awa empapula zira watu n'akakasibwa kuli ebyokulonda mu Kampala kya House Integing ono olumaliriza n'ategeeza nti agenda kulya bannakibuga okusingira ddala omuntu wa wansi. Abantu kibagobesezza mu Kampala ndoza bukulembeze gye njagala okusooka okugamba nti bw'obeera n'omukulembeze nga tamanyi mbeera gy'olimu tayinza kutegeera lwaki tajja kubo nze njagala kugambe nti mbadde mu mbeera zonna. Oluvudde wano Ragga Dee yengeddemu osigirira emmotoka okutuuka ekamuca wasanze munnensi egumira kibiri naye asunsuddwamu okuvugayo kuba meeya owa Kampala Central. Wano abadde wakavuyo avubuka bagezezza okukunya ku lesibi ya meeya nga bano babayisizzaamu empi n'ensambagere. Bano bengedde nga bayisa ebivolo mu Kampala. Nesente bwa disitulikiti y'emitendera deula kyazike kino be yeewandiisizza ademokrasi mu kifo kino nga ku mulundi guno ase talina kibiina kinajjukirwa kino be yawanguddwa mu kamyufu ka NRM yabadde ayagala kadi y'ekibiina asobole okuvuganya ng'omubaka wa paalamenti owa Mityana South. Kino be olwaleero yeewandiisizza okusasira Mityana era olumaliriza n'asuubiza bana Mityana nti ku mulundi guno basuubira obuweereza obusinga wabadde abawa. Basabu ne bannyabo nzikiriza era nzize okusobola okulaba nga obuvunaanyizibwa mbongera okukwasaganya olumaliriza okwewandiisa olumyuka we Israel Lubega Maaso n'alangirira nga bavudde mu lwokaano. Basibu ne bannyabo nze sigenda kuddawo kwesimbawo wadde ku bwa kansala. Ate kyawoserugga matovu wa Bukedde ng'akala ekifo ky'omubaka wa paalamenti wa Mityana munisipalite awerekedde ku bamemba b'ekibiina abeewandiisizza era alabiddwako mu nkungaana ezimu n'abakasa ntensero ku kizigo kweri. Okwewandiisa empiki kugwerera mu mubiri gwa abamu ku bazze okuwandiisa basiwusa empisa ne batandika okwenyola n'okubagana n'abeebyokulondesa. Kino kivudde ku byokulondesa okubagana okwewandiisa nga tebalina bisanzi kyokka ne bakalambira. Ebintu byonna ebiganye okutambula obulungi muli amazzi muli obujama ate nga ndaba ekitundu kyaffe buli kiseera tevaayo muntu ajja kwesimbawo nze nensalawo okujja nga direct kansala bakubiddwa ebibanja byabwe abakulembeze batunze abantu naye tulowooza nti waliwo ebikyasoboka okudda teza abantu bentambula nabo be basinga obungi abali mu mbeera eyagala okuva ku kagaali okudda ku prado. Kuno kubaddeko ssentebe wa FDC Mugomeri Bwama abadde azze okakasibwa esimbu ku bassentebe Gomeri Bwama wabula ebisanyizo n'ebimulemesa. Nze okukomawo baggaddeyo ng'olidde empapula zange bwe zira tena zireeta dda. Abantu bajjubidde okwewandiisa okutemu kuyisa ebivolo nga n'amukuba essimi bavuze bugali mumanyi ga kifuba okwewandiisa. Ahuliddemu okuwandiisa Flavia Mujulizi agambye nti abantu bali 13 n'omusibe bakasiddwa okuvuganya.